sane programu eno ngatuwayo no muzana ono Faridah agendo jikulembera nebo nabali mu studios ababikola ko abali ku kamera abali mu byuma tunwayo mukama bonna abagenda okukola abagenda okupakasa abagenda okukola applications abagenda mu nimiro abagenda okusuubula buli muntu yenna agenda mu ofiisi zaabwe tubawo omukisa olwaleero kale Katonda afata gwawo tusaanyize ebyo bye tusaanidde okukola tukyayise byokyawa otwagazise byoyagala era erinnya lyo tulabe nga lissibwamu ekitiibwa bulijjo na bulijjo tusabye bwetuti ne twebaza mu Yesu Kristo Mukama waffe amin weewaawo tusabakkirize essaala yaffe agikkiriza ate yatugabye tuba babiri oba basatu akkiriza eyo kati olidde tuli babiri n'abalala abatwegasseeko etuli bayitirivu amiina weewaawo kyokka eyomu tegenda mangu nga eyabanje naye etuuka naye waliwo communo waliwo okusaba kuyitibwa communo kinzijukiza naffe mu busiraamu batukubiriza okusaala jama jama yeyaffe naawamu okugyako ng'olemereddwa bw'osaala weka ya bw'obeera obwomu waliwo personal okwega personal reflection waliwo weyagala okubeera ne Katonda weka Yesu waliwo naye yeekutulanga ku bantu n'agenda n'abeera kweyikka naye nga okusaba okwawamu kwogambye jama kulungi nnyo abentebe tebantumiddeeko leero abaana abentebe bakutumidde bangambye tulabire Faridah kubanga era nabagambye nti ngenda mu studios eza NTV n'olwekyo bakutumidde ne bakwebaza n'emirimu hiinyabo naffe tubatumidde nnyo amiina yesewa so omuvubuka tulabanga yali ku myaka emeka 15 tu ana oba 15 tusooke tumwesonyiwe tugere naba 18 buli kiri oba buli kitongole nga amenti kiri nege defining omuvubuka Uganda obe mutandikiza 13 13 mu kanisa tutandikira kuwa 12 paka 13 ate mwenga mwaki twala wa 12 zimbanda wacho kibebi 12 no baba bakuze kubanga era waliwo kwe tuyita okusibwako emikono 12 gye tugambira omuntu tyasibwako emikono wamala okusibwako emikono ava mu Sunday school Sunday school ni gye tuyita nasale bedi okusibwako emikono ye confirmation ni naamaliriza najja for confirmation kati after confirmation oba otandisa okuyingira obuvubuka kati otumulabanga omuvubuka abatandisa okutegeera okuvumbula ebintu ebisinga then ne tugenda paka kwa 3-5 oyo gwe twandirabye nti ye muvubuka kitwalibwa mu myaka emyaka gy'omuntu weewaawo waliwo abavubuka amangu ate nobawo abalwawo mu buvubuka ate batugamba nti waliwo abaasuwa obuvubuka n'omusanga ng'ali mu 5 naye nga awabiri mu 5 awo noga onondondooza bye waliwo byesubwa ayinza kuba yabikola nga ate yakyali muto n'akola ebyekikulu n'akola mangu ebintu bye mangu kati ali mu kweyagala naye tumwebaza kakati ate tukulanga odda mabega ayinza okufa afaaganirwa bwaba teyegendereza todda mabega kubaffe abalabi tetutegeera mbu olina byewasubwa okujjako ng'otunyumiriza naye emirundi emeka w'otunyumiriza tulaba bulabi ng'olaba omusajja mukadde naye nga n'obugoyi ye kapika bwa abavubuka simanyi nnaku zino bambala biki neerabidde kuba abavubuka kati bakyali mu bufitting kati nolaba omanyi emibiri gyaffe gino olwo ogutuuka nga fitting tekyakufitinga kaganga okiika kati sembwe kakati naye ngaoli akyalemeddewo bwe bityo naye nga omuvubuka yoyo tumutunulira ku myaka egyo aba akyakula aba alina amaanyi abaali n'ebirowoozo ne plan ziba nyingi nnyo obwengo bumwesera aba mugezi kwegamba tewaba omulala ategeera kusinga ye waliwo amagezi mangi waliwo amaanyi mangi era bw'otoga kapucalinga ku amaanyi ago n'amagezi bw'otogakwata kugakozesa gwe omukulu n'otokwata amagezi ga muvubuka gano n'amaanyi ge gayinza omutuusa ku birala ky'ova olaba kati fa babere nnyo masomero tulinawo kye tulaba covid yono lockdown eni yaliwo emyaka ebiri
yakola kinene nnyo ku bavubuka kuba baalina amaanyi agatalina kye gakola, balina amagezi agatalina kye gakola, tebaagenda mu ssomero okuggyako abatono abasobola okusoma online. Naye abangi balinga betuliddeyo. Kati amaanyi ago ne baga nti bulijjo twafiirwa n'okufiirwa. Abamu batandika okusuubula, abamu batandika okupakasa, abamu batandika okukola ebirala. Kubanga mchenga nti amaanyi ago n'amagezi ago bw'oba togakutte osanga obuzibu. Kati ojja kwesanga ng'emitawaana era mingi ku masomero kati. Amasomero ky'ova owulira omuliro gwakutte, abaana beekalakaasizza. Kubanga balina kye baatestingako. Ali kakati omaze obasibi. Kuba essomero komera namba bbiri. Kakati atunulira omusiba. Atuka waliwo n'essomero emu gye nabadde omukulu omukyala principal nanga nti omusirikale yabadde asibidde abaana munda. Ne bamugamba, yiggwe ekikutusibiza muno munda kiki? Tuli baana bato. Emyaka ebiri gye tumaze mukyalo gobadde otukuuma. Tuli baana bo. Yo tulebe na kooki. Lwaki tutuleka ffe tugenda aligula bintu tukomawo. Otukuuma kwega luli kye baali batasobola ku reasoning asikali kati emyaka ebiri aga. Who are you? Gwani andu aliwana anyigiriza. Kano chenji mwete doku roza mwati. Ainzo kuwa katuka tugeze. Alaba kuze nyo. Ainzo kuwa ya soma amu primary. Nga alimu chisulu. Ngaba mkuma. Na soma amu secondary alimu chisulu. Naja mu college yeyo. Katingatabe ranga kubu eru. Loko dauni neja. Na avere bweru emyaka eji. Ebiri. Kati akomawo. Biyayiga na biyiga. Omuga anti omugalira. Akugamba gwi. Otegeera kyokola. Myaka ebiri. Omusajja omukulu akola ne set kuba bamba afuna omukisa okukola. N'omu natuuka okwogerako naye. Principal ayinza okuba ndaba gye nali. Sijja kwogera college kuba ntambula mu nyingi. Natuuka okunga nti Reverend sabirako omwana oyo yogereko naye. Atusobedde. Yali mulenzi ng'aganya okusoma. Bamuwa yajja kusoma moto mechanics. Mechanical engineering. Ne mugamba nintuuka kati ne baga. Naye mwe mumuvuma mwalimu muwulirizaako. Ne mugamba wa magwe. Ebintu bye bakuteekamu okusoma obyagala. Nti nangana ye Reverend. Nze mbadde nvuga boda yange gye njagala. Ntogikanike. Ne mugamba kati awo ne tutandika okwogera ku boda. Tyotyo boda ovuga nti iyo si yange. Yani nti waliwo gigwe nkolera nansasula. Ne mugamba efa ne bagikanika. Nti ani agikanika. Tiwaliwo makanika awo bwe njitwaye nagikanika. Ne twogera olulimi lwa bwa makanika ne pikipiki kufa. Ne mugamba watya noyigo bwa makanika. Nogyekanikiranga. Numara novuga digiyo boda boda ninga atoka nikeza balala tolowoza anti chikola nanga wamando za chikola nemuga kati ile ningamba principal mumuleka asomenga ngaba vuga boda olugura agenda avuge boda boda awe mujo muso nemu munamuteka okumunyweza emyaka ibiri jamaze bwero alina amanyi manji alina potential yelitalowoza ngako yajigezezaako. He unlocked his potential najirabako najirozaako mumote. Nolwekyo abavubuka ntera nnyo okukikozesa nti abavubuka balinga kiwojjolo. Bw'oba okutta ekiwojjolo nga kiri mu ngalo zo olina okubeera very careful. Bw'okinyweza nnyo bw'oti kifa kijja suffocating nga kife. Ate bw'okita kibuuka. Kibuuka ne kigenda. Kati science gw'okozesa mukwata ekiwojjolo mu ngalo zo kireme kufa ate kireme kuziyira. Kireme kubuuka ate kireme kufa. Geemaanyi ago omuntu yenna g'alina okukwata ng'alina omuvubuka ng'omuzadde. Gwe ng'omusomesa. Nga gavumenti. Mu chachi. Kwegamba obatunuliranga waliwo tunanoga. Noseka mu busesi. Nonyenya mutwe. Omukwata, tomunyweza, tomuta.
ngali nawe kugawa kuwembeja yi kuinza utaba kuwembeja naye kwegendereza ate bo muwembeja ayinza okuononeka walubu kuba baga nti akuba umbengalo kuba umbengalo kuba oyono ye mvubuka ye muntu wa manyi naye ogenda okula ogenda okulaba nga biwakolanga nga tocha bisobola manyi gegabaga muwedde e umubiri gukula gwe ni bubu yagala nnyo umubiri gugenda gukula nze njagala ko wake example byinakolanga edda si kya bisobola nange nakubanga sama najegezeza mu josi kate nkutuka amagumba ekitegeza waludi ate bo sengo bando cha kuba nkadi muzeyi twamula bwaku ba pressure ups ha muzeyi wabulijo kubanga akikola bulijo kakati amagezi genjaga lokuwa samajidim manyanti ngenda zikuba buliruna kulina kulina kasoke enkizi naye tutulira mbuka yoyo omuntu waamanyi yoyo omuntu ano anonyereza atono olusere bimu abavubuka babera mu confusion stage ngatabamanyi nenga babera bagezi oba bobamanyi bagezi bamanyi bagezi ku nsi kuno teri mwana nawe Faridah onjulira mama wotolooza nga konti akusinga amagezi ne wankubadde kati okuze mama wongo omulaba mukyala mukulu muli mu bwongo obwo omusinga amagezi musinga ansinga olowooza nti omusinga era ogera nogamba mama ono kangende muyiye oyinza okuyagala akuweeyo emitwalo etaano n'omuyiya n'otomanya nti by'omuyiyiza akitegedde nti omulimba naye etaano n'agikwata n'agikola n'olowooza oli mugezi naye nga yaga nti onono Faridah sente zino byangambye sibyagenda zikozesa kamuwe bwesimu wageragerasa bwesimu kakati gwe noga nti maama namukoze eki namumaziyomukangene ne wataata nga ye akumanyi yakutegedde kubanga era batugamba obukadde magezi awaddugala wakola ki kakati ffe ne tulowooza nti tuli bato oli muto oli muvubuka oli mugezi n'olimba oyo maama ebyo enkola ze zakizeeyi kati waliwe nasomesezanga abaana najja n'akulimba n'omugamba nti onnimbye naye njagala omanye nti nalimbako bwentyo naye ate nze tebankwata kweganga byakulimba naawe wabirimbako oba simanyi oba wali osomyeko story eyabaana aba university abadojinga testi badojinga testi omusomesa n'agibawa baali tebeetegese ne baga katujidojinge tugenda tugisabe kakati omusomesa bwe bagenda sebotwe testi eno tetwasobodde baali basatu naye twali tufiiriddwa bwe butaba omusomesa n'abaga kale ngenda bowa testi buli omu atuleeka ani yali afudde motoka yani je mwalimu motoka ya fira wa agala corroborating information yawe tayagala alabe are they giving the same answer information bawa ye mwalimu genze kuzika wa ekibuzo kyali kyetololera bibuzo bina byali byetololera kukuzika okugenda okuleta empapula ngate bikwatagananga ku ngate kibuzo kyabadde yagenze omu yazika luwero mulala yazika kyanna mukaka mulala yazika bo bali bagenze ne basoma mu pepe liba neje bakoze nga mama nchiwe ono nabo bamunyonyole situation eyo kuzika kwabo kufira je baba okukakana abantu abagenza okuzika awamu nga mfuba ali kuwanja ulo omu yazika chana mukako mla yazika luwero mla yazika jinja emoto ka yafira wa nozo nzo geragera nyamu yagenda luwero ndo yafira wo bulenzi yagende Masaka ne fira mluwera yali yagende jinja ndo ne fira mabira choka mwabadde wantu wa umusomesa amanya bumanya nti bano bayayi kwega icho chenga nti bano bajjanga bali na amagezi abavubuka baloza nti bagezi ne bera biranti bana abakadde be baliko ebyo babiyita mu magezi gega abakadde nolecho yonno mbadde tunyonyola muvubuka yani neera omuvubuka ye muntu nandiga nti omuntu alowooza nti alina future siwakufa kati oba siwakadde wakati n'obukadde tabirowooza nako
kwegamba ate emyaka olusi gigenda okubaddukako ba omuvubuka agenda okurealizinga nti emyaka batera nnyo okuzukuka ku myaka asatu asatu yoka ha now omugezi atandikira ku asatu oye mugezi ee wabwala omulenzi amugamba ayagala kumuwasa nabatani kuga nkyali muto oluno yakamala university nze mpulira nkyali muto kakati nze tonyingiza mbya bufumbo kakati ati omulenzi ye naba nga ayinza okuba ayagala kugira kuwasa mangu nokukakana omuwala agenda okuweza asatu nga obate nandifumbiddwa naye ate ngaolone gwagenda okufumbirwa nga n'oli yagenda dda alina n'abaana basatu gwe yali agenda omuwasa n'atandikawo okunoonya ani ali awo ani ali awo olwo ne batandika okusaba olufu abasumba ne tulyoka tutunka nsabira n'omugana naye kakati ku myaka egyo ddaddala obadde tufunayo nti anti nali nindirira mukama omanyi nze sikkiriza nnyo byakulindirira mukama katonda takkiririza mu delay waliwo patience and delaying n'ekyokulwana omukisa nga guzze nga gwogugobye simanyi nkyalinda ate nkyakolako ate nkyamala kusoma ati ebirala biriko bigende mu maaso kwega abavubuka waliwo abalowooza tebaakaddiwe abalala tebaakule abalala bazukuka ku myaka asatu n'agamba kirebika kakati no naye ate ogenda okugira ngaobudde bugenze kakati kyosobola okukola bayibuli etugamba ng'oli muvubuka kyosobola okukola n'omukono gwo kikole n'amaanyi go ng'okyali muvubuka gy'emyaka egy'okukola gy'emyaka egyo ng'ate olowooza nti enkya ng'ojjukira nti enkya nja kuba mukadde naye tutunulira nnyo abakadde ne tulowooza tebaakaddiwe ngenda ne ntunula kati nze nange ebintu ebimu nga nange ntuuse ku kino olwaso ku luguudo sikyalaba bulungi obupande sikusoma bulungi juzi nabadde njagala okutunga eppeesa ku ssaati yange nenga leero kandyetungire n'olyoka olwala n'okuyingiza ne mulwala n'okuyingiza ewuzi mu mpiso ne nzijukira senga wange yagalanga okutunga n'akwatanga empiso n'akwata ewuzi ngagira bbali bwati yampitanga nanga jangu ntere muki ewuze ninkwatanga bukwasi cyu ninteka kakati yabadde wiki eno yonna yenyini nakute empisa bwenti nintariko okuteka ngagi newesekerera ninga kitegeeza ngenderera nokanulamuko nogakanula mbonaganendo zaki oba kikifu oba kifu oba ettaala wano tegize bulungi naye ngaekyamazima terikyakola nga liri terikyali shap nokakati no ngenderera kirabika nejuzi olwo wikendi gyenaliko bize nnyo Friday was busy Saturday and Sunday ngenda okwenyanyamula ku mande nga sikyasobola luli nakubanga wiki oluusi oli bize nga ebyona tebikukwata muokera ku machozo kabsos kati ogenda okulaba nga omubiri gukugamba ngenze amaaso gakugamba wayi ngenda waliwo bannaffe abamu n'enviiri nazo nga zibagamba nti ogenda okulaba nga zitandise okuvaawo ekiwalata nga nazo zisibula nga nazo zigenda kwegamba abavubuka ekyo bwakutunulira talowooza nti waliwo olunaku olumu nti waliko embooko waliko embooko juzi mutabani wange yali ansome asoma nangamba ng'alina ebigambo byayagala nsome kyavaakola statement n'agamba dad but you are now old you are too old you cannot pronounce the sounds you can't pronounce yakemeka yalowooza naffe twasoma ebyo byabye basomesa bandi omusi nemuganze nasoma a b c d ebyo ebintu how you meaning nga byemugamba ABCD tagimanyi nemugana nawe you are also stupid how can't you read the alphabet bwe namu alphabet call letters ozisoma nga ffe nga atandika kusoma sound alimu b r k nemuga ffe twayimbanga mu nenyimba ABCD EFG era nga bw'okamalako n'ogaa nti nze kati nga yeebyo alaba omukadde awedde emirimu byoyogera tobitegeera kati omwana bweyangambye nti dad you are too old nga what ekyamazima ngaokula
ngukulira ddala kakati fe mu chachi twakulanga tulaba ba reverend abakaddi oba bakulu wabalabiranga olusi mu chachi nebitibwa bibabawa ogenda kulanga bakikuyita nawe ekitibwa noga kino sije bayitanga reverend olyo mwenegombanga kakati nange ndi muzeyi bakadde bafa abasumba noga kakati ndi mwa abakadde ogenda okulaba abavubuka abapulizo ba nabasomba batonga baga tata notandika kwetunula konaga e kati ndi tata wabana abasajja ngo tandika butandisa okwekanga bwekanzo kanti e nange nkuze kati nange mbalibwanga abamukubakulu naye nga waberera omuto walowoozanga teri muto tojja kukula nonyoma nojerega abakulu nojerega abakadde walo tukabe abakadde bano batuvide mbifo nafe tubeko kye tukola ogenda okulabanga nawo baluwa bagamba abakadde batuvide mbifo nafe tubeko kye tukonaga nange batandise okunsindikiriza so ate emyaka tegirwa emyaka jo tegirwa ogenda notunuga emyaka kati ngotandise nawo okwogera emyaka abiri nga ndi musomesa ngaluwa uliranga omuntu asomeseza emyaka abiri ngola bidde lumukaddawe demini kakati ogenda okuvanga nawo oli emyaka abiri ogenda okulaba abaana b'osomeseza ate obusomesa abanaye bo bwasukka nze kati nkyanga abaana be nasomesa primary nga bakulidde ddala mu bantu bavunaanyizibwa